Wazi wabawo okwemulugunya ku bbanga abamu ku bateeberezebwa okuzza emisango ndi bamala mu kaduukulu ka poliisi. Ku nsonga eno abakugu bagamba nti omuntu yenna tateekeddwa kukuumibwa ku poliisi bbanga ddene nga teyeeyimiriddwa. Ana munana okuva we yakwatiddwa ne bamutegeeza ki ekimukwasizza. Era okuva olwo obeera mukwate, omusirikale kasaba kutegeeza nti essaawa zino oli mukwate n'akutegeeza ekikukwasizza. Ne bw'aba akusanze mukulu n'akukwata n'akutegeeza ekikukwasizza, olina kutandika kubalira awo essaawa 48. Tuyina challenges era zitugezaako okulwanyisa okulaba nti nno tetusigaza bantu mu budduukulu bwaffe obwa poliisi. Njagala beera specific mu budduukulu bwaffe obwa poliisi okusuka essaawa 48. Era tukirwanyisa nnyo okulaba nti omuntu yenna bw'aba akwatiddwa, ati si tumisanga egy'amaanyi bw'aba tannabakwatibwa, tubenga tulina obujulizi obumala. Omuntu oyo yenna bw'aba akwatiddwa ng'amaze mu kaduukulu ka poliisi weeks nga 2 oba okusukka, tulina internal mechanisms mu poliisi nga professional standard unit gy'osobola okuloopa emisango gino egy'okuba nti omuntu wo bamudetainings oba bamukutte okusukka essaawa 48. Then bwe kiba ng'ekyo kigaanye, tulina ne kkooti osobola okutwala ekibaluwa okusobola okugenda ku kkooti n'obasaba court order oba ebbaluwa za kkooti ezigenda okusaba abasirikale oba ekitongole kyonna ekya poliisi oba ekitongole kyonna ekya gavumenti ekimuyina okuba nga kimuwanjula eri mu kkooti oba mufu oba mulamu. Era emirundi mingi abavunaanibwa bazze beemulugunya ku nsonga ya ssente ezibasabibwa okusobola okweyimirirwa, naye ku nsonga eno abakugu bagamba bwe bati. Bondi yangwe tewali akikola nga y'omuntu akikola ye so singa poliisi naye nga poliisi bondi yamwere. Naye mwino kimanya nti waliwo n'abakwata abasinga be bakwata ati ne bakakaa abasirikale okuba nti bakwata ssente okuba nti bayimbulwa. Ng'oggyeko okwakuliza obusibwa kwayagala okweyimirirwa, naye n'abamweyimirira babaako okwakuliza obubagenderako. Olina okuleeta omuntu akusinga obuvunaanyizibwa nga kijja kumuwaliriza nnyo okuba nti ennaku bwe ziba tusobodde kujja ku nnaku ze bakugambye, n'asobola okuba nti nasobola okujja ku poliisi n'atunyonnyola nti omuntu ono ali bw'ati ne bw'ati. Osobola okufuna looyawo naye aba akkirizibwa okuba nti nno akweyimirira. Naye abantu bwe babajja okweyimirira balina okujja ne National ID original, ne tuzikolako photocopy, era baba balina okuba nga balina amaka agamanyiddwa mwe babeera. Obukwakulizo buno obwogerwako singa avunaanibwa alemererwa okubukyokereza bino bye bibaawo. Bino ebisinga tukwata abo abamweyimiridde sijja kirumamu. Tukwata gwe yeeyimirira oyo abuze, tukutwala mu kkooti ne bakusindika ku alimanda. Tebatuukiriza buvunaanyizibwa bwo, tutwala obuvunaanyizibwa n'okola endagaano ne gavumenti mukakasa nijja kumya omuntu wa so olemeddwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa so tutwaleho. Mu ngeri y'emu omuntu yenna ayagala okweyimirirwa olukusa luno talufuna okuva eri buli musirikale gw'aba asanze. So OCCID owa ku poliisi enkulu oba ku post yalina ovunaanyizibwa olw'okuba nti nno akkiriza omuntu yenna okweyimirirwa. N'ekisaana kitegeerekeke nti okweyimirirwa ku musango tekijjawo omusango gw'okuvunaanibwa. Kukaba kakisa gavumenti keyaleetawo okulaba nti n'eddembe ly'omuntu akwatiddwa terinyirinyirirwa bamukutte ng'ebitongole ebyokwerinda oba poliisi. Tekitegeeza nti bondi omusango gwagwedde, bondi zokuba kukyagenda maaso. Shubena Kaziba, Crowkede TV.